Abalunja bampuliriza. Tugenda kujukanya koko amuradhil kulubi. Endwadde emitima. Endwadde emitima tugamanti innal kuluba innal kalbu huwa malkul a'dha'i. Omutima guno gubeera mu mubiri gwo. Ye kabaka w'ebiyungo byo byonna kuva ku mutwe paka wansi kagereko. Omutima gwo gwe gufuga ebiyungo byonna. Anti kye guba gusazeewo bino ebiyungo ebirala kye bikola. Era bwe gugamba muli nti golola omukono nti wanika omukono gwo ng'owanika. Ogamba nti anedda guteeke mu kifo kimu ng'era oguteekawo. N'olwekyo tugamba nti omutima gwe gufuga ebiyungo byo byonna kuviira ddala ku mutwe paka wansi ku kigere kyo. Wa masdaru saadatuha au shakaiha. Ate era y'ensibuko y'okwesiimaako. Ate era y'ensibuko y'okubeera ng'ofafaaganirwa. Kubeera munnaku ey'ekitalo mutima. Okubeera mu masanyu ag'ekitalo mutima gwo. N'olwekyo tugamba nti wa masdaru islaaha. Ate era y'ensibuko y'okulongoosa kwo. Buli kyonna ky'okola ng'olongoosa omutima. Tugamba nti longoosa. Awo nedda tewakinaatereera. Awo kitenwewo wennyini. Toyongera kukomaawo omutima. Era omutima gwe gumu ogwo tugamba. Awo fasadi oba okwonoona kwo. Wiza okugamba nti byonoone byonna. N'obyonoona byonna by'obadde oterezeza byonna n'obisambasamba. Tolabangako omuntu n'akwata amasowaani ge yagula ne sente ze n'agaasayasa gonna. N'akwata ebikopo n'abikuba wansi. Waliwo omuddu omu yali ayogera ne mukyala we ng'alina ky'amugamba. Mama gwo ndi nsooka okukola kino ng'ali ku kasimu. Ali kasimu Sungu bwamukwata n'agenda n'akamugyako bw'ati n'akakubale kasasika konna. Falasika yali ali ku meeza ya chai. Teyategeera nti oba chai alimwayo kya n'akwata falasika nayo n'agikuba bw'ati ate nga bw'akaaba abikola ate y'akaaba. Oli yatula butuzi wansi n'agamba nti ngonze obaire okoba ki? Ndeka nkwegayire tonkola kintu kyonna kyonna. Kyawugye bali mutima gwe gumugamba kikola kino. N'olwekyo tugamba nti omutima nga bw'ogulaba wakiba Allah subhanahu wa ta'ala bw'amala okututeekamu Nabi sallallahu alaihi wasallam kyava agamba nti ala inna fil jasadi la mudiga. Ti mazima mubiri gwa buli omu mummwe mulimu ekinyama. Idha salaha salaha jasadu kullu. Ekinyama ekyo bwe kiba kirongoose omubiri gwonna gubeera mulongoofu. N'agamba nti wa idha fasada fasada jasadu kullu. Ate bwe kyonooneka omubiri gwonna gubeera mwonoonefu. Kyava agamba nti ala wahiya alqalb. Kyavaayo mbabuulira ekinyama kyenjogerako gwe mutima. N'olwekyo tugamba nti okulongooka kw'omutima dalilu ala ana islahil amalul abdi. Kabanira kalaga nti okulongooka kw'emirimu gy'omwana ndamu gyonna gy'akola bihasbi salahil qalbihi kiva ku mutima gw'okubeera nga mulongoofu. Babeera n'omutima nga mulongoofu by'akola byonna bigenda kubeera birungi. Omutima we gubeera nga mubi olwo nno byonna byakola buli avaayo agamba nti olwakoze eki ekyo ebyo biki byakola kiva ku kiki ku mutima gwo. Allah subhanahu wa ta'ala kyava agamba mu Qur'ani ekitiibwa agamba nti yauma la yanfa'u maalun wala banuna illa man ata Allahu biqalbi salim. Singa omutima gwo falqalbu salih. Tugamba nti omutima omulongoofu huwa kalibu salimi gwe mutima ogubeera guwonye. Omutima omulongoofu gwe mutima ogubeera guwonye. N'agamba nti alladhi la yanfa'u indahu inda Allahi gairahu.
oguta yinza kola chintu chona nga kya mugaso kigasa nanyini go mu maso ga Allah subhanahu wa ta'ala okujja ko mutima ogonga gwe gukikoze. Allah kyava agamba mu aya gye nsomye ti yauma la yanfa'u malun wala banun, mujjukire eriyo olunaku emaali lyetagenda kugasa nanyiniyo kababeera abaana beyeeza lyo lyabatagenda kubeera nga bamugasa illa man ata Allahu biqalbi salimi, okujjako oyo alituuka mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala ng'alina omutima oguwonye oyo agenda okubeera nga yeesiima. Naye nombwe nali nina sente, simanyi nalina zikalina, nga nina amamotoka, nina simanyi kino nakiri, waliwo olunaku lwe bitagenda kubeera nga bimugasa okujjako bw'alituuka mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala ng'alina omutima oguwonye, olwo nno bigenda kubeera nga bimugasa, agenda kuganyulwamu. Nolwekyo falqalibu ekiyitibwa omutima ala thalathati aniwa, mutima gulina mulimu emitima gya miteeka esatu. Njagala oteekeyo nnyo ebirowoozo mitima gino olabe ogugwo gugwawa. Abantu bonna abali mu dduniya balina emitima, naye tulina abantu ba mitima gya miteeka esatu. Mu gino gye ŋŋenda okwogerako waliwo ogugome gugwa, naye gwe mwennyini ojja kwejajinga ogambe nti nze ogwange gugwa wano. Mutima ogusooka tugamba nti annawul awal alqalibu salim, gwe mutima oguwonye. Teeka ogusooka alqalibu salim, omutima oguwonye. N'omutima oguwonye gwe guli wahuwa alladhi, era gwegwo kadi salama min kuli shahawati, nga guwonye mu byonna byonna ebyobwagazi byegwagala, gubeera guwonye mu byokwagala okwagwo nga gwo. Wabula nga buli kyegwagala ne Allah akyagala, nga Allah kyayagala nagwo kyegwagala. Anti bwe guwulira nanyini gwe bwawulira nga bagamba nti Allahu akbar Allahu akbar, tegeera nsawa ya swala. Bwawulira nga bagamba nti okusiiba kwankya omwezi gulabise oba gubonese, atandikirawo talinda ate kirala kyonna. Bw'abeera alina ku sente ajja mu sente ze n'atoolamu zaka, sinakindi ye agenda ne Makka n'akola hijja. Lwaki? Omutima gwe gwawona. Ala amrillah, ku biragiro bya Allah subhanahu wa ta'ala, wanahihi nebyo byaziiza kubeera gwawona. Wahuwa qalibun, era gwe mutima ogwo alladhi laisa fihi su almahabbatillah, gwe mutima ogutaliimu kantu kakyamu konna kakwata ku kwagala Allah subhanahu wa ta'ala. Abeera nanyini gwe abeera ayagala nnyo Allah subhanahu wa ta'ala, buli Allah kyamugamba agamba ateeka butesi mu nkola. Ne tugamba nti wa hashiyatin mayuabadu anihu mayubaidun anihu, ate abeera atya nnyo ebintu ekintu kyanaakola nga kigenda kumuteeka wala nnyo ne Allah subhanahu wa ta'ala. Wanawu othani, omuteeko namba bbiri mu mitima ogw'emitima, alqalbu mayit, waliwo omutima gwonga mufu. Waliwo abantu abeera nga ali awo mulamu atambula atumye emmere n'agula n'olugoye n'ayambala naye ng'omutima gwe mufu. Waliwo omulamu gwe twasoose okulaba oguddako gwe mutima omufu. Oli abeera n'omutima nga mufu era asobola n'okugamba nti owaayi nagambye nze nafadda nva mu maaso, era bw'owuliranga ng'ayogera ekigambo ekyo ovangayo mangu nnyo, ovangayo mangu nnyo, kubanga nanyini mutima ogwo abeera yafadda. Tiwaliwo emitima emifu. Omutima omufu gwe guliwa tugamba nti wahuwa dhiddul awwal, ebeera opoziti ya guli ogusoose, opoziti ya mulamu. Guli mulamu guno ogubeera mufu. Wahuwa alladhi, noera gwego la yaarifu rabbahu, nga nanyini gwo tamanyi na bikwatako Allah subhanahu wa ta'ala. La yaarifu rabbahu, nga tamanyi na mulezi we Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yaabuduhu, kakubeere okumusinza tasobola kujjana okubeera nga amusinza, nti ave ku mirimo gye mbu agenda muswala, era oyo nsobola okugamba nti taliwo mufu abali wano. Omutima omufu nanyini gwo ebyokusinza Allah subhanahu wa ta'ala tabibeera nako,
wa mahabatuhu kakubere kwagala Allah wa yaridahu atera tamsima bal huwa wafiku maasha hawatihi wabula omuntu oyo abeera akola omutima gwe kyeguba gumugamba omutima gw'omuntu oyo kyeguba gumugamba kyakola bwe gumugamba nti owa engattiyo nga nnungi lwaki togibba nannyini yo ndaba takulaba era ogenda okulaba nga ajibba n'agitwala tima mufu bwe buba gumugamba nti genda oyende lwaki ekiwala ekyo kyeyagalira genda okyendeko asulayo ekigambo sinakindi n'akyenda nako bwe buba ogamba kulimba alimba bwe kubeera kugeya era omusiŋŋana ng'ageya ng'omutima gubeera mufu nolwekyo tugamba nti emitima egifaanana bwe gityo walau kaana fiiha sahtillah niwe kiba ekintu nga kirimu obusungu bwa Allah subhanahu wataala nannyini mutima omufu yaakola kikole wagadibahu kabeere nga Allah agenda musunguwalira yasigala akikola fahuwa mutaabadu ligairi llahi taala era omuntu oyo abeera asinze ekitali Allah subhanahu wataala bal yattabiu kullu shaitaani maridi wabula ate ekyewuunyisa nti buli shaitaani kyeba emugamba kyakola omutima namba satu omutima namba satu anawu thalith omuteeko namba satu alqalbu maridi waliwo omuntu nga alina omutima gw'omulwadde nga mulwadde si mulamu si mufu wabula ate nga mulwadde wahuwa kalibu era gwe mutima lahu hayatun wabihi illatun gubeera mulamu gulina obulamu ate ne gubeera n'ekirwadde kyegulina naye tugamba omutima ogufaana gwa falahu madatani omutima gwe gulina embeera ya mirundi ebiri taratan tamuddu hadhihi maratan wa tamuddu hadhihi maratan uhura omusiŋŋana ng'akola ebintu ebirungi ebiseera ebimu ate ogenda okumwewuunya ng'atali ku bikyamu byakola oyo nno tekimugaana kujja wano kusaala tekimugaana kusiba mwezi gwa ramadaani tekimugaana nakutoola zaka mu maali ye tekimugaana nagenda kubeera ng'akola hijja naye ng'ate omusiŋŋana akola ebintu ebirala ebiri ekyenyume kyebyo mu bulimba tavaayo mu bubbi gyali mu bwenzi gyali oyo nno nanyini mutima ogwo tugamba nti omutima ogwo mulwadde gwe omutima gubeera mulwadde era omuntu abeera mu mbeera eyo yoyo gwosiŋŋana ng'abeera n'ensaalwa siŋŋana ng'alina ensaalwa tayagaliza singa ono anaaba afunye kyafunye agenda kulaba nga nsi abadde ateeka okukifuna lwakyo yabeera nakyo ne bw'abeera nga yakirina tugeze emotoka ng'eyo nyumba ng'eyo baana ng'abo ne bw'aba nga akirina n'alabira ddala nga gwe okubeera nakyo atirisi kyandibadde n'omuntu omulana atali gwe kati awo tugamba nti abeera akwata Allah nsobi ti Allah nanyini kuwoona ekintu kino kyamuwadde yakoze ensobi yandibadde akiwayye oba yandibadde akiwa omuntu omulala atali ono n'olwekyo Allah ye mukyamu eyawadde ono nammooli gw'oyagaliza oba n'atakuwa gwe n'atakwongera gwe tugamba nti ogwo omutima gubeera mulwadde ekyokubiri wal kiburi omuntu oyo abeera ne kiburi lunkulu abeera n'olunkulu ekyokusatu tugamba nti wahubbin guluwi ayagala nnyo okumubonika tugamba nanyini mutima ogwo abeera mulwadde bibeera bulwadde ekyo kirwadde kyetagisa okubeera nga kijjanjabibwa mbaka muhammadi sallallahu alaihi wasallam ye musajja yali owembeera y'abantu bonna so nga ate yali nabbi wansi yonna naye n'omusahaba omwajja ayingira mu masijidi nabbi batudde ddaira bwe batikasaako ali musomesa basahaba musajja n'ayingira bikyava agamba nti jangu eno bw'atuuka agenda okutunula bw'ati ng'alaba omundowooza gw'abadde ayagala taliimu kyava agamba nti njagalako gwe bayita muhammadi mutabani wa abdallah gwe mbadde njagala yekka mesibaagala ninjagala mutabani wa abdallah gwe bayita muhammadi naye nga gwayogera naye ye nabbi sa salama naye nga tategeera nti tamwawula ku bano basigadde
yali asuubira nti agenda musingana nga kyatuddeko kyanjawulo nnyo ku byabana abalala abasigadde. Olugoye lwayambadde yali alowooza nti lugenda kubeera lwanjawulo nnyo nyambala gy'ayambadde ng'eyawukana nnyo n'eyabana abalala baali nabo. N'agenda okulaba w'atudde na bali we batudde, engoye z'ayambadde tezirina njawulo nazize. Binagamba nti yenze gw'obuuza yenze. N'ayogera ebyamuleeta kyenjagaddemu nti yali tasobola kumwawula mbala abasigadde. N'olwekyo yali teyeekuza ku banne. Omuntu afaana bwati wal fasada abeera n'obubonero, akola obubonerefu kuno ku nsi wa nifaako, ate abeeramu obunanfuusi. Omunanfuusi yaliwa y'oyo ayogera ky'ayogedde naye ng'ate kiri mutima gwe kirala. Ayinza okulaga wano nti oli mukwano gw'omwagala akwagala nnyo naye nga mutima gwe ate kirimu kirala nnyo, yabeera munanfuusi. La ilaha ulai wala ilaha ulai. Allah subhanahu wa ta'ala bwati yabogerako, yabagamba ndi mubakkiriza tebaliyo ate ne mubakafiri tebaliyo, wabula bali awo muzabizabina baina dhalika, babuzaabuza. Mubakkiriza taliyo, mubakafiri taliyo, wabula ali wakati awo. Oyo tegeranga nti kirwadde kyalina kya mutima mulwadde. N'olwekyo badde ba Allah balungi tugamba nti alhayatun hayatul qulub qalbi, mutima omulamu, wa mautuha n'okufa kwago, wa maridaha n'okulwala kwago, asibabu bifiiliha al insan, ekikufuula okubeera omulamu oba ekikufuula okubeera omulwadde oba ekikufuula okubeera omufu gy'emirimu gy'omuntu oyo gy'aba akola, ebikola by'omuntu oyo byakola ebifuula omutima gw'okubeera nga mulamu. Tugamba nti omutima gw'oyo mulamu oba ogwo. Atwala ekyokulabirako, oyinza okubeera awaka n'abaana oba baganda bo, geze oyinza okubeera n'abaana awaka ne mu baana bo naye ng'ogamba omwana wange ono mulungi, ono mubi. Ono gw'ogamba nti mulungi bw'oba omwogerako tosobola kumuwaanako nti alina omutwe mulungi, alina amaaso malungi, yakula ebigere birungi bya bitegetege. Era bwoba omuwaana omugamba nti omwana wange ono alina omutima omulungi, mwana ono alina omutima mulungi, ono bw'oba ovuma era tovuma biryo biyungo bino birala, ogamba nti omwana ono alina omutima omubi. Lyinza ogamba nti ne musajja gw'olina omutima omubi, ne mukazi gw'olina omutima omubi. Kiva ku ki? Nti ebikolwa byo by'okola bye bimulaga nti omutima gwo si muki, si mulungi. N'olwekyo abalungi abampuliriza era abandaba, bagamba nti tulongoose tujjanjabe emitima gyaffe, tujjanjabe emitima gyaffe. Tugamba nti wa min asbabi hayatiha, embeera eviirako omutima gw'okubeera nga gubeera mulamu, tugamba ekisookera ddala al ikibaru ala Allahi ta'ala, kubeera ng'okkiriza buli kyonna Allah subhanahu wa ta'ala ky'aba akugamba. Allah bw'agamba nti swala ng'ogamba ka sami'tu wa ataitu, mpulidde era ng'onze. Bagamba nti kusiiba ng'osiiba. Bagamba nti kino ng'okola, ng'omutima kyekuviirako okubeera nga gukola ki, gwona eryo ddagala. Ekyokubiri wa tilawatul kitaabi, n'okubeera ng'oyitiza okusoma ekitabo kye Qur'an. Enjuba tegwanga nga tosomyeko wadde essuula emu bw'eti. Netuukirewo akaseera gambe nti oluvannyuma lwa subuhi kansomeyeko essuula bbiri, kansomeyo essuula emu. Somako ayatul kursiyu, someko ikhlas, someko faraki, osomeko nasi, at least fikiraawo. Bunakikola bwotyo genda okulaba nga wikyogamba kanyongereko n'essuula endala, kanyongereko n'endala, kanyongereko n'endala. Ekyokubiri watadabbaruhu, n'okubeera ng'ofumiitiza ebigambo ebyo by'oba osoma mu Qur'an. Buli lw'osoma Qur'an ng'ogifumiitirizaamu ebigambo by'oyogera. Wal istighali bi dhikrihi, n'okubeera nga otawaanira nnyo kujjukira okwogera ku Allah subhanahu wa ta'ala. Nga buli kaseera ogamba subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Nino mala swala n'otambula butambuzi n'ogenda
Imam olugamba assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Gamba konti astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Gamba subhanallah, emirundi asatu mwesatu. Alhamdulillah, emirundi asatu mwesatu. Allahu akibar, emirundi asatu mwesatu. Tambulo gende kali. Oyogede ku Allah subhanahu wa ta'ala. Wachiba Allah subhanahu wa ta'ala babayo gira kunsonge yukumu gira ku. Agamba billahi minash shaitanir rajim. Agamba anti alladhina amanu watatma'inun kulubi. Kulubi. Abakiriza. Jite menkere mitima jawi. Bidhikirillah. Kuruoko gira ku Allah subhanahu wa ta'ala. Nagamba anti ala bidhikirillah tatma'inun kulubi. Jabafe mbabulile. Buliruoyo gira ku Allah subhanahu wa ta'ala. Jite menkezo mutima go. Norecho munoichi zokogera ko Allah subhanahu wa ta'ala kamida kalaga anti mutima go gutandiso kubiranga gwone ichibade chikubadde ko wa qala subhanahu wa ta'ala innamal mu'minuna alladhina idha dhukirullaha wajlat qulubuh agama mazima bakiriza wefa benkana bebo singa Allah abera yogeddwa ko mitima jabe jitebenkera wajlat qulubuh mitima jabe jifuna okutya baga bakara Allah ta'ala mutima gu bikanga agamba chi Allah na uliza Allah cha mugamba wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatu iman atabu basomera mateka ga Allah imani yawe nga yeyongera abonno bakiriza webe tibafanana ntibulu wasomera wateka lya Allah subhanahu wa ta'ala imani nga yeyongera ogenda okulaba abadde asala ko swale mu yokka yadhun na asyu babiri nga swala zonna ne subi agenda ajisala paka kuisha inga asala. Ruachi wa mbere yu. Allah subhanahu wa ta'ala agamba. Muayem agamat alamu yaani lilladhina amanu. Antasha kulubihimu lidhikirila. Hawafe tejago onde emitima jawi. Emitima jawa kitza tejago onda. Kuruoko ogera ku Allah subhanahu wa ta'ala. Wama anzala min al-haq nicho kiyassa ekyama zimanga ye Qur'ani jagona kijaji furu kuberanga jigonda natugamba tu wamin asbabi hayati al-qulubi aidha nabi ntwere bisigalanga bigonzo bigwo mtima omulamu bifuro mtima go kubera omulamu majarisatu swalihin singo yitiriza nnyo kuberanga otulako nabantu abalongo Nekwe notula na bono ni betting, botula na bo. Hapa betting, vana kuyambachi. Banyiva njaga bo, ya garu kutula na bo, vana kuyambachi. Tula kuna alwa, antwabati Allah subhanu wa ta'ala. Chijia kufira kwa mutima go kubira anga buterira. Kumanga solabu enetu kawaja agama, tugende tusari nga mugenda. Vana tugende tukole chino nga mugenda. Mugenda kubira mutambla ya mumbere fana wetu. Kwa hichiba Allah subhanu wa ta'ala agama enera. Wa min asbabil hayatil qulubi nechiretera kutimotimo kuberanga kuberamlamo nadharu wa tafakkaru kuberanga otunulira nokuberanga ofumitiriza fi makhluqatillah kubitonde bya Allah subhanahu wa ta'ala otunulira bitonde Allah subhanahu wa ta'ala atonda ngogambo byewunya fulima kuwe tunulire gulu eryo bitolye unya nga konti ni gulu lino ni bwotambulo kya nogenda muno boti Panyiza gama anti natuseri nendi kuatako na kuteko kuguru. Na kuteko yetu. Kubanga liringa bola bo mpira. Nebo bola bo wanolabanga liringa mpira. Netu sobra kuateri. Nate wagule nebo gendo chia. Oiro singana totukula. Chito tuka yo. Totuka. Tewali yali agamye nti zina genda yo. Nendu kila dala kuguru kuri kwenyini. Echo chakwe uonya. Nga Allah subhanahu wa ta'ala bwagamba. Inna fi khalqi samawati wal ardi la ayatin wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin liqaumin yatafakkarun. Njokuka nakwekiro ne misana. Muzira mukutonda bako amaguru omusanvu n'ensomusa. Nokubera okwekiro nokubera ko emisana. Kabonero kanene nnyo eri abantu abategeera. Katsawe no misana. Bebujja kwa ugenda kulaba abantu nga buli omwadduka kugenda mu nyumba mu kitandaje. Toka mu nyumba agenda kulaba nyumba nga nayo ngazi. Nagenda mu kisenge agenda kulaba kisenge nacho kigaziye. Nagenda mu kitanda.
Atuka mchitanda. Elana chaa gendo kulabanga. Alina ya kafoke. Nga kukasula mwako. Elabu asinga nanga muna kagiza agamba. Nawe sembe na kweri. Gutoma nyiwa uwebaka. Uye Allah subhanu wa ta'ala. Mituwebio na. Tuwelenga tujamu choku yiga. Eri abantu abakolachi. Ababitegera. Kwa mini asibabu ayuba. Nemo bintu neme biretero mtima ukubera nga guwera mlamu. Allah subhanahu wa ta'ala agaman. Afalam yasiru fil arudi. Aba fete mutambula kumunsi. Afalam yasiru fil arudi. Temutambula kumunsi. Fatakulu lahumun kulubu ya akilu. Nimubira kune mitime jitegera. Au avami yasimaun. Obama tuwa gawiridevi gambo. Chava gamba. Tifa innaha la tu'man abusarun walakin tu'man qulubu allati fi suduri. Jaa amaso tegasobola kuziba singa no muntu nga amasanga duwe na ajisoma duwe gambe tia gamanti ya muqallibul qulubi thabbiti qulubina ala ta'atika waegwe achuse mitima anyweze mitima nyweze mitima jaffe nengo ojinywereza kukugondera kwa Allah subhanahu wa ta'ala nebigambo ebyo yamalizanga mbagamba nti sigenda kuongereza kwate kusukao kujja kuongeriyo abuza kusonga ekwata nomutima tugambye nti mitima ya mirundi esatu gusoka twagambye ndiye mutima omulamu tugamba ogoko biligwe mutima omufu tugamba ogoko satu gwe mutima omulwadde nolwekyo emitima egyo gyonna gwe mwenyini genda wechechinge olaba omutima ogugwo guli mu kigugwawa ogwa mukyala ogugwa mu kitiiki ogy'abaana bo gigwa mu kitiiki lwaki giri eyo gye kiri twagala tubeere nga twejjanjaba emitima gyaffe ffe bennyini nga twejjamu embeera eyo gye twogeddeko وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فني يبوز الله بسات إن شاء الله. نعم تبوز تشيل تريالي. بوز. Baca agama.